Ayo. What's up, my people? Your boy Ashbakat, I'm representing Nera. Na befubirira ngenda bamusa until kokolira oko mpaka nga buli muntu abuse. DJ Erico, my brother, big up. Jackson Rich, big up. Kadu Yusuf Dulask Bantan, kumyaye gwe gwasinga. Bana ndoza mula bekitungena nchefunza. I'm now getting salutes from the people I respected. You understand? Ashibaka to na befubirira. Olwalero mulama we guli okutambula. Womanyi nti oli muyimbi teka nnyo omwoyo kuyengenda okwogera. Bwe womanyi nti oli serebu teka nnyo omwoyo kuyengenda okwogera. You understand? Ekisooka kiri bwe kiti. Amagezi gengenda obbawa nkimanyi mubadde nga mugabuusa amaaso. Ate nga bino bintu kwama kintu kiri bw'ekitundu lyabo tulaba nga kintu kiri okke, kintu kiri awo, obadde nga okibuusa amaaso naye nga tekyamakulu. Ashibakato kyengenda okukubuusa serebu n'omuyimbi. Ngenda bawa advice. Sente muzikola, mukola ebivulu, tujja ne tubawagira. Naye sigenda kugamba nti gula ettaka. Ekyo kiri obvious, NF asobola kikugamba. Sigenda kugamba nozimba emiziga, ofuna abapangisa ozimba apartments. Ekyo kiri obvious, NF asobola kikugamba, nawe osobola okyegamba. Naye nze bye ngenda okukugamba bye bayita unthinkable. Wawe osobola okujja ssente obanga oli serebu obanga oli muyimbi. Tolinda kumala kuyimba kufuna ku ssente. Kozesa erinnya lyo ofune ssente. For example, ku bayimbi bonna abali mu Uganda n'abali ebweru wa Uganda nenga bannayuganda, manyiyo omuyimbi omu alina website. Mukazi wa Tabesinga Lana ne bamuyita Fiona Nsubuga. Fiona Nsubuga ye muyimbi alina website. N'ogenda ku website ye nosanka ennyimba ze, nosanka biography ye, nosanka buli kimu kye. Ndi bano mbadde nga temukabuuka nga tukotino okubeera ne website kino engeri kikwongeramu, kino engeri kiragamu kiransi yo, ate kino engeri kikuyamba muno okufuna ssente. Website si ya bei. Just kugenda wali just n'ofuna domain name, n'osasula web hosting, bye bikulu ebiriwo ennyo, mpozi ne web n'abakudesigningiddeko web yo. Sente si nyingi nnyo, sente ntono nnyo okuba ne website. Ne website eyo ekola ssente. Tebereza mu muyimbi nga Bebe Kuulu. Oyina abantu emitwalo 12 ku Facebook. Watanga abantu emitwalo 12 ku Facebook, at least nga ngoina website yo ngesobola okufuna abantu emitwalo 5 abakikyalira buli lunaku ne bakeberako. Ne bafuna views ku yebotaddeyo ku nnyimba zo ne bazidownloadinga ne bakola ki. Kitegeeza company nga MTN ekyo kibeere yagala ejja kumanya nti website abantu bagikeberako nnyo ejja ereeta akalango ku website yo. Pepsi ereeta akalango ku website yo. Baani amakampani gajegera ndiko kulangira ku camp gundi yo ku website yo. Oba okola ssente ate nga we marketinga, ate nga we kugamba nga weteeka ku level eddako. Naye lwaki temuyirazi website tebaziseera? Oba muli bafala bufala. Olaba omusajja wa Taani Wile Mukaabya bamusasuza $1.5 omufunira Facebook. Akirabika kati omugamba ku kya website ayinza okugamba ndeka olaba Facebook banzijjako kamu kitundu ate olaba website. Nenga mukirowoozeeko bayimbi mmwe nabaddala baserebu mmwe mufune websites. Manager wa Fiona Nsubuga, I salute you. Kintu kye wakola omwana n'omulaga nti ebintu byetaagamu kugenda ku level eddako, yes kyali kirungi. Akudi akokubiri kengenda obbawa mufunemu ssente nga temumaze kugula ttaka, just mukozesa linnya lyo nga serebu. DVDs. Abayimbi mugenda ne mukola launches zammwe wano ng'omwaka gunatera buli mwaka mukola launch ya alubamu yo be ya concert yo oba kale biki byonna byonna ekivulu ky'ekikulu. Mwe mufa kimu ku bantu abazze ne bayingira mu concert n'obayimbira n'ogenda mbulonchi ewedde. Naye oba olaba ku DVD omwana Justin Bieber gye bayita Never Say Never agenda kufulumya endala mu January bagita Believe. One Direction bafulumiza DVD yawe bagita This Is Us. Tekubeerako bintu byanjawulo, just kubeerako biography yaabwe kubalaga nga bakyali bato
nojja nga bakulaga notulaga behind the scenes nga muli mu rehearsals nomana notulaga concert zozo okuba wano no regional tours notulaga bwe wagende Denmark kyali kityo okuyimba then no rounding up ngotuse ku final concert yo netulaba byonna ebyalimu n'omaliriza tebereza munga wakoze concert yo nga ivaluvalu concert n'omaliriza ate n'ofulumya ne DVD eri organized obulungi bakubira ebiri pirated abaana bibagenda nibasaba ani yakutte civic events bamusabayo kakiripu nibakola bichi nibabitunda mu town 12 n'ekintu kikole nga kikyo DVD yo girapinga bulungi nnyo oyinza n'okulyawo ka magazine akalimu ebifaananyi byo biki bakusudiyiza ka magazine okaba katonotono n'okola lumu package DVD ne magazine n'obitunda ng'abazungu bakola ekintu kitwale ku level eddako tukijja mu kuyimba obuyimbi okufuna abantu abaze mu concert nezo sente tuziteege sente weziryawo nemwe temuziraba ate nga tekitagisa kusamu just magezi nakukopa na belief nakumanya okukolera DVD twetaaga okulaba ku bulamu bwammwe ng'oli waka okyankalanyemu nekine muyombayomba biki bikyawo okuva mu buto olulaga ku bifaananyi by'abaana bo paka ku round yo just DVD yasawa nga 2 n'ekitundu yo packaging yali mu DVD ne magazine osobola bitunda omutwalo naye aka magazine just kakumazeeko 12,000 nga ne DVD yakumazeeko 1,500 ezo ziba sente wale lyo bozifuna tujja zigula mukirowoozeeko akodi yako kusatu ogenda okujja sente branding, customizing and personalizing. Naddala omusajja ng'olina erinnya oba mukazi gwe ng'oli serebu mukama yakuyamba yakusaasira eri abantu abakwagala eri abantu abakubira endulu eri abantu abasobola okusasula okujja okulaba ng'oyimba. Omwimbi gwe bata Nicki Minaj ayina ddole yagenda ne bamukolamu ddole bagita baby doll ye zino ddole z'abaana abato. Era kivula nga singa yiwa bayimba yekoza nnyo ng'ebintu bya ddole akola amaaso bwati abeera promoting eri ddole ye naye abaana mu America bakabira ddole ya Nicki Minaj. Teri mwana gwe batagigulira waka kati kuba mwaka faananyi nga Juliana Kanyomozi oba Zuwena oba Babi oba Irene ogenze n'ogamba Abachina nti munkolereyo ddole ng'erimu image yange n'ogireeta wano. Kati bwe njogera ku ddole mwe mulabanga mbuninga abajavuna ninga abazala wano ezo ze ssente ba Nicki Minaj we bazijje abaana bajja kabira ddole eyo ogwana gukabenze njagala Zuwena doll bagiguletere gusirike gwe ssente ziyingire. Oyina engeri gy'obeera weesituddemu amadaala ate nga ozala kwanga kale gwe ssente tozirina naye ng'omanyi olina erinnya n'obaliramu omugagga mwina bamanagers bammwe nakuba bamanaja bammwe bo balowooza balina ku receivinga simu za bivulu zokka ebyo bye balina okukola balina obbasagulira agende omugagga bano abatuusatuusa ebintu wano mu kikuubo amugambe nti Babi twagala bamukolemu ddole mu image ekyanga tewali kye batasobola kukola bajja gikola bagireete wano ng'ekaaba abaana bagikwate bagibagulire okole ssente si ddole yokka just badde nga example osobola okugamba ne mugala ne bakola buswiti ne bateekamu ebifaananyi byo wano twagulanga buswiti nga buliko abasambi b'emipiira nga tubwekuba ku mibiri nga tukyali baana nga tubuteeka mu bitabo. Kati lwaki baleeta switi eziriko bagahowa eziriko ba Thierry Henry eziriko ba Walcott ne bataleeta switi ziriko Bebe Cool zirimu Chameleone zirimu Bobby Wine zirimu Kenzo olaba abaana be banaazinuna wano nga just baagalamu kali kasitika kakafaananyiko. Then kati abamukola bukozi divi noli ne mumugamba nti ki nze kambere face of the company sente ze tunaba tukoze nja kufunawo ka percentage bwe kati abaana balye sweet company efuneko sente nawe ofuneka omugabo gwo muve mukolowoleza mu kuyimba obuyimbi hiti zituuka ne zibabula n'oginoonyeza mwaka nga togirabako ebivulu mubikola ne bibasala naye just kino oba okozesa linnya lyo right. Obukodyo busatu bwe mbawadde bayimbimu abaserebu mwe munaabukozesa mujja kunnoonya mbongere obulala obwo bwe bwereere obw'essente mbuyina bungi. Right now Ashbag Yokato I'm signing.